mukakaya kengabo yazake sibye ye kenzo bamunyonyola eh nti omuntu agamba nti corruption teina kubaawo nti yabawagira kyagulanyi omuntu agamba nti bakola makubo galimu ebinya kenzo bamunyonyola nti yabawagira kyagulanyi omuntu agamba nti muddwaliro batekeye eddagala kenzo bamunyonyola nti yabawagira kyagulanyi okiwulira era kenzo yakimanyi bulungi omuntu agamba nti parliament banayite muli anguzi oyabawagira kyagulanyi omuntu agamba nti parliament mwagabanya sente za muli wa muzolo mu ngeri ya kivandulo oyabawagira kyagulanyi kenzo bamunyonyola bulungi ne bamugamba nti omuntu agamba nti peneti sente za fawakatwala kaumbi n'okusoba ututeza bwerere yaba wa kyagulanyi era ye bwakimanyi bulungi bukye kyamutula mu bwongo naye ate tewawunya mutula mu bwongo naye alina obuwumbi obutaano obutalina accountability kyova olaba bwe tugamba abali b'enguzi awali omulema tebafunyizaawo ngalo abantu bakuleese wiza ddengulu kyetuliko lwaki bakuleese ddengulu gwe ku tayimu eno bakuleetedde ddengulu n'obalaga nti ate gwe oli waki wa Piero yu lwaki tewagenda n'olajanira bali kubanga bali bo bagaba emmotoka bagaba ne sente twetaaga kuŋŋaanya mu bantu omaze okuŋŋanya sente z'abantu abanaku obalaga nti gwe oli wa Piero yu nnyo oli munene kozi yayambadde nga kiki taminata ng'abo bagundi ba supermani bapawarenja abalala alina amaanyi ataddeko patriotic league kakati gwolowooza omuntu yeza okuwagira ki kyomulekamu era banagamba nti wizo gyali enkeera yagenda kukolaki ontegera kyenkugamba abantu webatyo webatamanya mikisa gyabwe banagano webamanya emikisa gyokka abantu bagikozesa kubanga nabano babukidde etambula abadde wali nga muyi lwaki tebamuwaddeyoko ku mmotoka ne bagakuba ne gyavuga kamiliyoni yabadde yagimuwa naye katugenda mu akagamba alimba yandiba nga tugamba byaluli mwananyini ttaka ke yavuddeyo n'agamba nti zebana ettaka yange sigamba nkonti nditunda awo nayo yabadde gye yandala nanyini ttaka yamaze najja siritunda era tebabalimba nti ate wali twagala 3-5 kugamba nti yabadde bibuzaabuza so maama akaswalo kekamuganya okujja ku nkolo kakati yabadde tayinza kujja olw'okubanga yabadde afaindinga ng'aligirite ye munda mu ye ngira nekye yakoze akimanyi yadde tayinza kujja ku mukolo tegeeza kidiru ekito kyayiise diru yayiise kuba kati ali agamba situnda kitegeeza newagenerosajja wadde bamutwala ajja bagamba naye omusajja kubanga neyabadde agamba nti bamutwale wagenesale yabadde akipise ku konsati ya lediyo amini ya wizo nga mukukipika awo ayagala simpasa y'abantu abagamba bambi kale lediyo kale wizo afuna mu nyimba za lediyo kale biki bikwate nnyo omuliro sala agambe anono kankole ki nono kamuwe abantu kebaganya kikuma ne bakiwako mazzi eri watu wakyavayo sente sala agabira kikoledde Nena Hub Mouthwash ly'eddagala ettuufu yenneera kasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinyogo gagasannyalala bw'osenya obvamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu senyesa nena naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kkutiya musange mu famasa zonna nena yakakasibwa National Drug Authority Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nnyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula ttaka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira ddala. Ensonga zonna ezettaka omuno okulikulaakulanya. Tuzikolako. Tugula sako n'okutunda mayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753319M oba 0705979993 tufuna ku WhatsApp plus 9733688589.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda e Bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo Focus 360 the final channel kuoli of course every Monday tuberawo ne namba emu ku Eye on the Press twatutunula kubibadde mawulire week je tubatukubye mabega okuva Monday fe tujibala tudde eri mabega ebabadde mawulire twatubitunula mukko wadalona ko olwalero Eye on the Press tujikoze naye ndina muva Afrika muva Bulaya ne muva Bulaya Eyo tewa Bulaya eneba abroad. Ebera abroad overseas. Over abroad. Si overseas. Dile nambemu obukozi nyogero basi gatubatu si wako Almontawa Enterprises Uganda Limited banafa oba real estate business mugwanga Uganda ngakalango okawulide. Gwena ya gala poloti milioni 10 kudda waguru echa patija chiri manyago sibankubiriza. Toguleta kali ya kilo, mitwalo chinana, mitwalo atano, fune poloti mbo. Bajia kuguze ntobazi. Milioni 10, ojia kuboso ulo kufuna chintu chenjini. Chenjizo kugambanti, nchesiga. Ngokola kanya wanafe ba Almontawa. Letu ina Nana Habo Mouthwash. Nana Habo Mouthwash, ono ya katwega tako. Na yinga abadde umu katari. Fetuongela ubo ongezi dobozi. Nana Habo Mouthwash ono, kugamba gwalina manya ganyenyera. Oli ekintu ekinyogo gane ganyenyera oli ekyokya ne ganyenyera vakaswa akatali kalungi mukamwa olwadde ebibuno kyekirala amannyo gaguba oyinza okuba olina byonywako nga beete wagogakuuta kozesa bukozesa akadagala kanaka Nana Habo Mouthwash ngera wulabya akalango toba na kizibu kya kamwa nga Nana bino byonna asobola okubimala goberera nnyo akalango enamba y'essimu eyo nayo girabe ogikubeko Haji Yasin Kiza ye musomi wa dduwa gwe nawe alina ebizibu ebyenjawulo osobola okuba omukubirako mu ngeri emu oba endala n'abeera nga bw'atyo akuyisaamu edduwa bagenzeyo bagamba bikola so nawe osobola okugenda ng'ogezezaako buli wamu n'ogamba katika nsibireke wa Haji Yasin Kiza omukulu nambe mbuza kubakulaba ku Focus 360 olunaku olwaleero mbabuuzizaako nnyo mpozi netumirako abantu mwenna batulaba mama nju bamutumiddeko nnyo California yawo bazibu Francis Bruno kutumiddeko nnyo London yawo amini musoke nkutumiddeko nnyo wona woli nkutumiddeko nnyo so n'abantu mwenna abatulaba mwana atraji waliwo omwana bamuyita Hawa abeera Omani nkutumiddeko nnyo ne Redi Masaka Redi Masaka mulabanya commentinga waka mulaba muobode Redi Masaka aliwa waliwa neno Redi Masaka taina tabu okay waliwo n'omukyala Renakeizi naye akomentinga nnyo waliwo n'omulala Veronica obaani naye naye mutumiddeko nnyo bambi abaana bangi abantu abali Saudi Arabia abantu abali Dubai abantu abali Oman Qatar abantu abali Vivian ali mu America abantu abali America n'abantu abali Canada mwenna tina naye ali awa America buli omu wasinzira bannanga abantu bangi mwenna kulika yo kulika yo abulodi kyekiriwo kyekiriwo mukulu owunja nyonyi naye nkwagaddeko bidi badde manyo kyebase mbu gyetiraga bino bimanyi agamalala sinagatuukako munaye abantu abakowola ennyonyi akobanga inalo mukuku gwe sente emitwetwe teri mwavu akowa atyo oli akowa nga ina we yeesigamye twavuddeyo Zanero, twalambudde amawanga agawerako mutwa yaffe gye twadde tutambula naye twalambudde nnyo Rwanda. Rwanda mwasibyewo nnyo. Kubanga twafunye abatulambuza nga batourist guides. Yes, nga batutambuza ate nga bagimanyi buli kanyomero. Okay. Kati nga bayimanyi n'access nti bwe ntuuka wano nkola bwe nti ate n'emikwano gyaffe twasanzeyo mingi nnyo nnyo. We baategeera nti buli we twatuuka twasanga abatulinze kye nasinga okwewuunya ne ngamba
program zetukole kitegeeza katonda yebale abantu baziraba amakwano banga abampita ke Rwanda yona yene ntya mukoranda byenje olirako entebe ku kisaawo nga buli wetutuuka abantu batumanyi ekisaawo wakiraba kyamanyi ekyantebe kyawo ekyantebe ekyantebe kyamanyi okusinziira ufe kyetuyina ali munaye amanyi bagamba mama w'omuntu muzadde w'omuntu n'aba munafu ate abasinga amaanyi kati munaye kyamanyi kyamanyi okusinga ku kisaawo kyaffe naye bwe twagenze e Rwanda manyi twali tufunye ddiru wano Emirates ng'egenda tuzimbira ekisaawo ebimu ku bisinga ebinene mu Afirika Emirates eno ewagira aseno biki yes Emirates ama Rwanda erabika yafuna Emirates eyo fly Emirates wanjira bako visit Rwanda kwaseno kati fly Emirates eyo yalegera tuzimbira ekisaawo naye aba bawalabu naye okukikiriza ono kizimba ate abasaba sente ne bayingira mu nti ate baagala miliyoni bazaali ttaano eza dola okutemako corruption yawo natuyingiramu kakati balini bagamba tengu zitu bayaki nga tugenda bazimbira tele ekisaawo bwe kitu bwe twalimirwa obwenguzi naye Rwanda yakozesa Qatar Airways ezimba ekisaawo ekigenda okubanga kisinga obunene mu Afirika mu Afirika enamba Qatar Airways yabawadde era bazimba ekisaawo ekigenda okubanga kisinga obunene ekisaawe nga kyanyonyi kya mupiira kyanyonyi kyendiko ekyenyonyi kigamba kya mupiira okay obudde njogera ku kyanyonyi sebuno bwe tuviridde waliwo n'emabega bazimba ekisaawe banatera kijjako engalo ekigenda okubanga kisinga obunene mu Afirika nga bakozesezza Qatar Airways kyemanyi esinga n'ekisaawe kinene mu nsi ekyenyonyi awadi yagitwala kakati wano ekitadde Afirika era ekitadde Rwanda okay twalambudde Rwanda naye zanero abatulaba n'abatuwuliriza omuntu amanyi Rwanda era ffe tuba wano ekifaananyi tulina kirala nnyo ku Rwanda kubaffe ekifaananyi kyetulina ku Rwanda tulina kifaananyi kitono era n'abatunyumiza Rwanda batunyumiza nga abatunyumiza Amini ng'osanze omuntu ng'akolagana bulungi ne mwami Museveni natandika okunyumiza kwa Amini toyinza kumanya Amini n'oba ofa otya kubanga amukubuulirako bibi byokka era by'oba owulira toyinza nakumanya nti Amini yakola ekisaawo ekyenyonyi kyetulina Amini ng'osanze omuntu ayinanye mwami Museveni nga yamukunyumiriza okitwala nti Amini mubi kubanga we yagulira ennyonyi 49 nti Uganda Airlines yagireka ennyonyi 49 takubuulirawo tasinza kubuulira nti yazimba ekisaawo ekyenyonyi ekipya kyetulina ekyo kyolabye ekyo kyemuwaana ekyentebe kye yakizimba ekikadde yakisangawo n'azimba ekyo ekipya tachikubulira taswa kugamba nti yazimba Serena taswa kugamba nti yazimba gundi eyo Serena Sheraton era Amini okay oshulira taswa kugamba nti gundi jetuina satellite yagitekawo eyampoma tabigamba taswa kugamba nti okufuna fe kaladi TV okulaga kaladi ku mulembe gwa Amini yakikola ebyo tabigamba akugamba Amini tasobola kugamba nti ente zino zetuyita nusu Bulaya ezo zivaamu ekidomola ky'amata nti yazireeta mu Uganda nga zijje Netherland tabikugamba nga tazigabira bantu kubira ebyo tabigamba okiwulira akubuulira Saidi Nzibu n'akugamba nti yali ali abantu n'obuuza Amini yaleeta n'ente okuva e Bulaaya yalekangawo ente n'embuzi zonna ze twalina n'ali abantu bokubeera owettabu okola byewunyisa n'omusajja alina aga furiji nga mulimu bifi by'abantu abifumbanga komanyi nze omusajja oyo mugenzi Kasirye Gwanga katonda bambi amusonyiwe byamusobakamuzemirembe olinako olina akantu kogambye omusajja yakwata ente n'azijja Netherlands ayinza atya okubanga yazirekawo n'alyamu abantu kagamba kakati era bw'otuuka akagaita ka kemiko ali bw'otuuka ku last man bagita last king of Scotland
abantu abagizannya ebibuuzo byonna n'oko research yonna gye baakola baagikola oba kwandulu mwenda oba kwanire ku muntu era alinaaniddela Museveni bw'ati yayinza okuba nga tamanyi kirungi kyamini yali amulinaanye bw'ati yayinza okuba nga tamanyi kirungi kyamini naye yagenda okuvaako abatulaba n'abatuliza nga Uganda erina Uganda Airline enyonyi 45 nga tumaze okwawula ku East African Airline Obanyi bagamba the victor tells the story. Kakati ebisere awangu dolutalo ya kubulira emboozi. Kakati ebisere singo obunji. Omuntu eyagwa kwamini ngambunyonyola kati bwetusanga abagudde Kagame. Abantu abavudde wa Kagame abajja wano. Kagame Uganda enkula akulana kino abantu bakikotinge bulungi. Mu nkula akulana mu nfaanana. Tusobola okusinga Rwanda. Era tujisinga zakashi ya moloza nizimbi ya kabi naye bomala notegere bizimbe bino nobuza African Pala African Hotel yani ne bakunyonyola anti investor yajja navi bulaya ayagala okola hoteli government ne muwataka ne muwolera sente ngazimba hoteli eyo ne mugamba nebintu alete byerere bigena mu hoteli naleta container ange 12,000 byalegama nti bigena mu hoteli naye nga yatundako nga 15,000 ata nga gende okola ku hoteli naye nga odi ku boda biyita nga gabya hoteli bya hoteli bya hoteli namaliriza nga tumaze okumweweleza sente tumaze okuzimba hoteli nagenda ne yewola e South Africa nga akozesa assets Uganda zemuwa na wayo musigo gwa Uganda era munnange ekizimbe ekyo bakibanja sente mpitirivu. Nawulira ate Uganda eyagala kinunula. Kyokkaate Uganda eyagala kusasula ate kampuni ya South Africa ate oli gye yasinga ekizimbe ebirwanda tebiriyo ebikomedi we bityo. Okitegeera? Ebirwanda tebiriyo. Nti watunulya ebizimbe ebyo ogenda okubuuza kino kyani nti mapeera nti yabakyaba katuli ki. Ogenda okubuuza nti eriya ndi wakaza usi nti yaki bagizimba batya ogenda okukuwa ebigiriko n'owewuunya n'ogamba nti bannaye. Ogenda okola nti kisawe nti nambole nti bani abakituwa nti bakyayina nti bakyayina nti ate okukiddaabiriza kyokka kyatala obumbi 96 okukiddaabiriza ate twandizimbyemu ekirala naye nga repair zaali za bei okusinga construction nga mugundi twalinako n'obuwumbi ndowooza bwaliwo ba 18 oba 2 obwaliwo okusasulira omusambwa unambole oba gutula wogu sama gusobola okujja ne kujjawo ekintu bagamba mukkirize ne mbyo era wenalaba mu parliament nga bawaddewo ekitiibwa mpoga anoonyereze ku kisaawe ekyo nti yagenda okulya akakiiko akanoonyereza ku kisaawe ekyo ne ngamba mpoga anaasobola okunoonyereza ku musambwa omugagga bwe guti tegumu ekyo ojja mu miro we watuuse eyo natuuse eyo Rwanda nyonjo mpulira bagamba nyonjo ekyobuyonjo bw'ogamba nti nyonjo oba okomye kubana wano wetuli wayonjo naye yongera kakagamba akagamba nti nyonjo navudde Rwanda nga sirabye okuwadde akakebe bwe katyo wadde akasaanikira bwe katyo nali naakadda okuva e Hong Kong nagamba tureese oyo ne mugamba mbadde mu nsi ennaku 10 naye ng'oli n'akutuma akapola k'obit bakuwa ekizimbe ovayo kakulemye okulaba akapapula kakyowingi gamu sirabyeko wadde akasaanikira wadde akacupa akasuule bateeka obuntu ku makubo obugendamu kasasiro era nafe tutaddewo buliwa tobulawo amatresi tulina bwe tutaddewo obwo naye bagamba ate butono kubisasiro bakubuna obukubirire kati bateekawo obuntu ku makubo wano naye ng'obuntu katugambe nti muyina loole ya kasasiro kakati notekawo akantu nti kasasiro muteeke wano ng'akantu k'otaddemu kagendamu kana akanyongeza ka Japani katawuna ensi ngatekawera naye nga muyina tuleera ya kasasiro naye gw'otaddewo akantu kagendamu tawuna ensi kakati wano kyetuyina e Rwanda bateeka obuntu obugendamu kasasiro ku makubo obuyeterivu ate buyina ngeri gye bwakulamu akka wansi twabeerawo nti mulabeerawo nti babutadde awo wuuyo awo osula mwakka wansi kati waliwo ebimotoka ebijja ne bimugjamu ekiro ne bimutwala naye toyinza kulaba kantu kona of course amateeka gaabwe gaakola kati mukola ne gabanga gali nga abantu bagamanyira era bano boolaba wano abatunyumiza Rwanda be baddukayo abaagaana okujja mu system kuba system webeeterere yina abantu beefuuwa
Ontegera chenkugamba system webetere ina abantu befuwa Kagame ayagala ndoza abantu ebonna bagende mu system kubanga twanyumiza ko nomusajja omuna atugamba ndife twaina target nga mu 2-3 twagala kubanga Singapore ali nene nyo target. Chovola ibintu chovola we bayimiride. Si wabi. Rwanda okimanyi nti Rwanda. Kizibu nyo kusanga omuntu nga ina cash kati mu kibuga Kigali. Bakozesa card. Digito buli kimu. Ekintu kyanabye kinene nyo kyabadde kyamanyi. Internet eri buli wa mwata ya rayisi nyo. Chikakatako eri okubanga okozeka business ku nango ina internet. Ezeze bindunga ifulizi byandibadde byangu nyi. Era eri buli wotu ka baganga baga mu connecting atwalo ne bifeba nga wotu tukamu collab bitambula butambuli. Ye connecting abyoka. Connecting abyoka. Kati ekyo kinalabye Rwanda. Nalabye ekisawe ebisawe. Wabula kinalabye Rwanda ekyabadde kikulu ennyo. Okuva ku bintu ebirala byonna. Government tetabuvunanyizibwa bwayo. Ekisinze okuba Uganda eno n'okugiteeka wano weri gavumenti kutaba buvunaanyizibwa bwayo. Nti tukwata ssente nga tatuwa Sudiri azimbe. Ekiwulira? Era mbadde nakubuuza nti wadde onyonyolo wa Aya. Nga byonna biraga. Gavumenti yamuwola, yamuwa ettaka, n'egenda mu banka n'emwewolera, n'ekola ki, ne bamala bamugamba investor. Ekitegeeza gavumenti esobola okunda bano wendi nejaleka nero jangu obe investor. Kati ng'ono ani ono we rubowa. Penalty, anti gwe mbadde ngenda okunyumiza. Nti penalty. Yaja naleta eddwaliro. Yaja naleta pulani. Naga pulani ya eddwaliro. Eddwaliro ne bamuwa ettaka nti yigenda genda wano Lubowa. Eddwaliro nga balina mwewerera ssente ezigenda okuzimba eddwaliro. Gavumenti yeyewola. Naye ngenda kubuulira ebimu ku bintu ebyali ku ddwaliro. Twasuubira okujjanjaba abalwadde be twasuubira okujjanjaba buli mwaka nga balina okulwala. Tubajjanjala mu ddwaliro eryo. Naye nga liriko n'akakakulizo nti senga tebawera abalwadde abo nti oba 13,000. Obe 15 abalina okujjanjaba mu maka we batawera. Abajjanjabiddwamu oba 12,000. Babala ssente ze babajjanjabidde. Gavumenti n'ekwata ssente z'abantu 13 abatalwadde. Nejulirizaako eri esobola okuteeka mu bajeti yayo 15 abalina okulwala. Si bye byawumeme nabyo ebyo byennyini. Bwe tukola amasannyalaze bwegati. Senga abantu tebagagula. Mwe mujulirizaawo ne mugamba munayi wagakola. Mu 2022. Ayo depressure tulio lwa leero naye. Twasasula. Obuwumbi 10 mwatano mu 7 olw'amasanyalaze agageneratingibwa. Negatakozesebwa. Kyokanga gavaako. Ojulia ne ate wewunye. Fabaga ina tegavaako. Ate batugamba aloge batakozesa. Bagateeka wago. Kyokate. Bali betugabirako ab'e Rwanda kuba wadde nabo balina akabibiro kaabwe naye tubawa ate mangi tegavaako ewaabwe kibanga nakikolobera okuvaako ate tontwala e Rwanda ate zinkubulidde amazima tegavaako kibanga kikolobera okuvaako ekyasinga wano okwonoona ebintu ye gavumenti omanyi Rwanda yina kye tuyita gavumenti regulatory system okuregulatinga ebintu mu gavumenti ekikola bweti nti senga katugamenti mu omusajja ono wakitenda azimba essomero nga lye yazimba gavumenti kijika kataka okuteekawo essomero erifaana eryakitende neriteeka kakadde negamba oliwo abasaba bona lino lya kakadde ate nekitende nemuteekako etteeka nti bona alizimba nga liryo abaana tebasuke nga kakadde sente ontegera kyenkugamba sente so si kunyagulula bazadde balemese n'okuweerera obalowooze se nessomero lye ery'amaanyi kwa gamba oliteka ku mutindo ngo ogwa kitende omategera kyenkugamba nenga somero lya government nga weedidi kati government eno kyakola kweyambula bintu ntitizi tukwata sente nga tuziwadde ne twewola sente nga wawulira wana enongosereza nga tugenda mu lukiko ono lubadde munyonyo ne tuwasudira obumbi 36 bwe twamwongera obulala atozimbire conference hall obumbi 36 bwe twamwongera obulala naye twabwewola government ne tuwasudira zimbe ebintu bi bisigala bibye ate byani byasudiru gavumenti yote yagala kubana bintu byayo byasudiru kakati tufugibwa kikolebwa abantu babiri tufugibwa abakulembeza ababbi abakosa ssente z'eggwanga okwegaggawaza ne batekayo ne diko yefaana na sudiru
ngasudiro na yewo mukonko nakobulunya aye bangamba wanu mwabera wanu muchivuga mbokera no gamba mugaggali nebizimbo okolaini na yate chironga tebiba bibiye emisana biba bibiye Uganda ye yinse yokei nabagaga batalina milimo simanyi bawo lyochigendedde okimanyi tisibala mu mugagga akola mulimo ki simanyi nanti mugagga gwe mulimo gwe okimanyi gundi mugagga bano ba badreke akola mulimo ki Real estate kuzimba bizimba. Guba gwe mulimu gwabo ogwo. Yatandika atyo bizimba. Yakuba block. Kakati Uganda. Eina abagagga. Abameruka bahamu bani from nowhere. Nga mugagga fuge naye nga tayina mulimu. Tebiringa biriwo gamba ndono Microsoft. Andi kamalo kamalo kubulira. Bill Gates. Omusajja Bill Gates. Wa Amazon. Wa siwa gondi. Bill Gates siwachi. Microsoft computer software bichebe Amazon yani ono yes gundi gundi bamuita Jeff Bezos wa Amazon nachulira kakati waliwo ono wa Tesla kati ndoza yakulembera nokulembera Elon Musk nachulira wa Tesla yakulembera nokulembera waliwo kati abantu abanemirimo botuka kumusajja ono mu Nigeria omugaga Dangote bagamba nti adiringira mu seminti muki masanyalaze okiregera era bakubulira emini mu gyegiteredde botuka kubagagga bawano bagandi mugagga nga ne munsi mwali bayinza kulyetinga wazi Wikipedia ezimu ezagala okukola akola ebi zibatekako ebintu ntu byakola ebitaliwo naye nga ne munsi mwali obuuza era wana bagagga wogandi mwani mugagga kati mukwano mugagga Kubanga teri makamu Uganda gazibya lunaku ngateka kuseza ku product ya mukwana. Butosa bone bichebe chebo chidomola bafu. Kubalu ofuluma jina. Ewama yoyo mugaga inobo mutu. Yoyo mugaga abera no mulimu. Alina chatunda okufuuka omugaga. BMK yali musajja mugaga. Oyina kintu ekiri ku market. Ekikufulu omugaga. Okiwulira sikukeera n'engamba zanero mugagga nobuuza omugagga akola ki ng'omugagga talina mulimu talina kyakola talina ki naye ng'oli agamba nti mugagga kyovola abafa ne bagamba mabirizi yafudde yalese kalina munaana okuyita emyezi ebiri nga bagamba nti zonna bazibanja yazizimba atya zonna nga bazibanja yazisinga omulundi gumu azimba ekisembayo oyina kalina munaana oba kkumi gwe n'ofa nobagamba nti zonna bazibanja naye nga twali bizinensi nti babadde bazibanja zino abadde azimba ziri abiri oba azizimba otya owaayi kulikayo ye Rwanda gye twalabye nti obuvunaanyizibwa kye nazudde gavumenti ya Rwanda tejjako buvunaanyizibwa bwezimba ekisaba Amahoro Stadium kiba kyayo ekiwulira bikale na kiba kyayo nti enguudo ziba zaayo naye ate baba ina ne system endala gye nalabyeyo wano gye tayina akaguudo ngaako nga waliwo abagagga awo beesonda ne sente ne bakakola ne bakeekolera kozi wano mu Uganda agaa tokirizi wakola oba ozibikira banaalira enguzi ate ozibikira webabbira n'owooba weesobola n'owooba weesobola kati bo beesonda ne bakakola era olyaga nti kati luno lw'abantu luno lwaki bakuwa standard kwe baagala lube kuba olyaja gambo ja lukola lube nga teolina myala lukola kyo abantu bafuna obuzi bo bakuwa standard nti oyagala lukola lukole ku standard yeyo standard bweti kati nemwetukumakuma abantu abekyala abesonza abagagga era obugudde obutono obuyingira munda obukosi kigali yonna recovered teri bisoto obutalaba ku ttaka nabadde nyumya ne muna Uganda mukwano gwa fomu natugamba nti nze mmaze emyezi nga mukaaga nga sikubako nkugatta eddagala naye kati wenso nambuza kati njukube ki nakyo kisoboka nange ebbanga lye namala naku kumi kyovola abo abantu bagenda ebweru eyo omuntu abeera mu ngatto emu ebbanga lyo nange ebifaananyi byonna abyekubya kuba tesobola kuddugala tesobola naye wano e Uganda toyambala ngatto naku bbiri bwetyo bwe tuyimiridde ene kulikayo e Bulaya abroad sigambe Bulaya ni wagamba banaye Bulaya eba Europe Bulaya eba Europe era kankwensonga lwaki eba Europe botuka walisomyeko ku history wa East Africa watu wamusoma mulimu wetugendera ku majimaji Maumau Liberion ni majimaji Liberion mulimu wotuka ku Maumau Liberion
let the whites go back to Europe. Mm. And African get you what? They are in what? Independence. Independence. Kakati, muluswahili chavunulanga nti muzungu aludi ulaya, muafirike apate yururu. Chiregeza ulaya, Europe. Mm. Ochiregera. Ochiregede. Eroli waganti mbera ulaya. Mm. Tewali ko omuntu abere China abatabera ulaya. Ababera Asia. Owe Japan abatabera ulaya. Bulaya ye continent ya Europe yokka. Owa America si wa bulaya. Abawo yo America. Wa America. Bulaya mu Uganda ye Europe. Betubadde tumanyi bulaya. Asitoli nyenyonyi yagenze bulaya. Anti nze nkubulide. Ekintu we bakinyonyolanga abazungu abali bako bebali balwana nabo. Abamajimaji rebellion bali abamubangereza abala bali baki badachi. Kakati ngera baganti muzungu aludi ulaya adeye wabwe bulaya e bulaya era bulaya ye Europe nti let the whites go back to what to Europe oshulira okay muzungu aludi bulaya kati teba kulimba ngambo ate bulaya simanyi a bulaya Europe yokka wota badde ngoli eyo abroad nyakalemera ko nyo federal se chikubo yafulumiza list ya babaka abasa yiningo okufweza emikono wala mulisti omu yafulumiza ne district ezita naba oba ezita wayo mikono jazo nga teri mubaka yavamu kuwayo mikono obanku wosome be yafulumiza district ezita vamu wadde yasayininga ewantu district abiri munya zokka wano zetu chayinawo okuliko kazo district kazo eyo teyewunyisa yibanda district nayo teyewunyisa Mitoma district teyewunyisa Lwampala district Lwampala Lwampala kisangibwawa Lwampala kisangibwa mbalala era nayo Lwampala teyewunyisa Lubirizi district teyewunyisa nayo au na tulimbalala Ntoroko district Ntoroko kisangibwa semu east yeyo ndowoza east Shema district teyewunyisa Lubanda district teyewunyisa Kagadi district nayo teyewunyisa nnyo Kibale nayo teyewunyisa kuba kati eyo eno hoyima we wati Kagadi Kibale Mayuge yewunyisa obutavaamu kusembera gye balimu Mayuge Butalejja nayo yewunyisa obutavaamu Yiganga nayo yewunyisa nnyo obutavaamu Kaliro district yewunyisa nnyo Aliptongo yandi yewunyisiza kubawo Moya nayo yewunyisa Lamu nayo yalenga district nayo yewunyisa Kabila Kuti Kabila Tuku district mbade sijibuli yangako izo ziba zewunyisa nayo yewunyisa abantu bazo tubalabanga basaba nakapiri piti zewunyisa Zombo yewunyisa Pakachi district yewunyisa ne moyo zewunyisa wachi zile wadoga mbade zewunyisa omanyi lwachi aba aba mpya bakikirira yo bakitwala nti bo bali comfort nnyo ne we bali era balabanga ekintu ekyabwe kakati bwe batuuka ku kigamba nti n'omuntu ali enguzi kuba ati bo kye bakola buli kaseera kati balabira ddala nti ono sekikubo kiwandiko kyaleeta kiyingira mu luwombo lwabwe ndabaka Jumani Bokedia zabadde zeyongerayo 3-5 zeyongerayo kulika Jumani ndabako lyantonde lyantonde te kulika Jumani Bokedia Bokedia tekyewunyisa akati kapere we Bokedia teyewunyisa lwaki teyewunyisa akati Bokedia ona sayiningira wa olaba atuisa batalinanye naye ate olaba akabira mubikira ate gwe gwa amukutukidde mu ngalo abala olira twali Yesu denda ro Bokedia tekyewunyisa kakati eno nakapere byongo district ebe byewunyisa kataku district kyewunyisa kakati yewunyisa endala lyantonde kubanga lyantonde obuta sayininga kyewunyisa naye ate tekyewunyisa nnyo kubanga bakyotala lyantonde ndowooza ye Kabula lisaza lya Buganda erya Kabula eryawukana n'obugabe bwa Nkole lisaza erisembayo okwawukana n'obugabe bwa Nkole kinza obutewunyisa nnyo kubanga abantu abaliwo bo balabanga abeeri kyenjojo ekyenjojo tekyewunyisa ekyo kyegeegwa
awo na fort portrait chewunyisa chenjojo chegwega kamwenge bunyanga bo techewunyisa serebe district sijimanyi ne amuli ya uchewunyisa ne serebe chewunyisa iyo edabike leo elana mu east kakati district ya 3 mu 5 waliwo wakaze mu peace tebasa ininga bawakazi abakachikirira abakozi tebasa ininga tebewunyisa tebewunyisa kubanga babalonda batechikirira abakozi abo PDF mu peace tebayinza sininga abo yodale mu peace tebayinza sininga kyecho sa chikubo wacha abakulira abakozi mu parliament government ininga ba appointinga tebalinga abantu babwe aba UPDF abo nabo mukuriye nguzi bakakuse atebe bayina nabane nabalira dadi so wale wano district ino ntungamo lina abaka abasayininga babano basatu ntuna lukungiri lukungiri nza butaba mukubanga abaka abasayininga bola bantu lukungiri yabesige bola bantu ngamo kona lebo kama kama Benjamin ya sayininga timuzigu mayiko ya sayininga ne musinguzi yona ya sayininga mulukungiri mulimu na tukunda media ya sayininga Lutahingwa Elisha sayininga nena manya na boshi ya sayininga hona lebo batalinganya batalinganya Basiru owambala district ya sayininga owakabale Kamala Nicholas ya sayininga owaluchiga district hona lebo Lolanda ndio mjenyi ya sayininga eyisinjiro eno yewunyisa okubanga twafuna ya sayininga aina yitwe Lauben ya sayininga no wakanungu patience nkunda ya sayininga owabu hwezu ya sayininga Biralo Efraimu owabu shenyi ya sayininga hona lebo Maiko Mawanda ali woyo Bushenyi district Maiko Mawanda yali wasiyo na ali mukomera ayinze ko yagenda sayininze kakati wano wala wa sayininga boko kuliko chimutai everyni abo bayino kusayininga katujye ko wano njagala tutuke ko wane waffe kuugambye eri wala ano mulala atasa ya sayininga wano naye gundi ono yatukoze bubi district gundi kandabe wano jinja district jinja wano basayininga basatu Asumani basali watayinza kubamu we jinja bujiri wa bujiri wabujiri na yagi nensitaka ye yasayininga bujiri Asumante yasayininga kaza sayininga luhuka buyende bana basayininga nakatomerwi ne chota Ibrahimu chota Ibrahimu mululi mululi semanyi district je madenjagala nyo kulaba wano eza buganda naye sizitegero msajja ndoza chiwandika cha chifulumya naye kale se chikuba cha fulumye chiwandiko babaka basayininga tulabe emikono jo jawira waliwo olinga jiweze wagenda jiweze nagenda ja akawera bwejiti parliament najizikiza nagambe gende mukuwomola anti ndewe umula nolulinga lubute beri nokwenda emikono jino kuwera chatu yambye nnyo kubanga njagala nnyo kulaba emikono jino kuwera nsubira baswano gamantine teka lyaita mu parliament jukira twali tukoze ko shonga tugamba wejina awera oliali naba Messi ne bani njukira shoje twako baswano gante teka lyaita abantu banazidwa ke bibi ngera we bakutiza ne ya wali wagena nti obukadde bina 1.7 oli ya ubwa na atekawo obukadde 17 mukukutiza kakati oja kwesanga nti teka ne wankuba deli ayita na ye bajja malirizanga tujja bavaamu ffe kooti y'abantu ejja bavaamu newe banayise teka nga lyayita kubanga nakunyumizaako luli we twakola pulogulaamu eyaggwa nti ne Slave Trade yalina amateeka mwe basubulira abantu kakati waneno kigenda kuba kitya sikyateeka kuyita wabula eteeka ddungi ery'abantu oba kyekituvunyanya mpuuga mwegabanya mutya sente z'abantu mu ngeri y'ekivandulo bweti
nga namateka mu mugekole baika bagira lugero la baganda omugabite yese ngane parliament temanyi kubanga ba MPH 17 mu kago bayita basiru abasaini nga tifete twabitegera nga walone pressure bagano kusaini nga walone pressure bagano saininga okay nga nabagano kusaininga we babe meza we bakolachi we babuti satisa we bakolachi hakate teka tugende ku flyer parliament tulabe mpuga yobuzeko atugambe yazitwala atya nenga gani tibaina ba Messi barungi nyo mukuziyize bibbe anyway azawi tubadde mu lutalo lwa corruption obadde onyumiza wano byonabyo nabyo olabyenga kirage eri corruption wabayo mutono nnyo obatasoboka azawi yavayo wanagamba nti abakulu bano singa bali basobola n'okubba emyaka gyo omuntu n'akutulira yagamba nambe mwono kamununemu soke mujye muganaana oba asatumu soke musimbule ekyenda abere nakyo ogendera muzukuka tozukuka ng'emyaka waliwo yagitute n'agyesi n'agiringira kakati katazayi waayogera ne kabikuka abakambwe bonna ne bavaayo bakenzo ba David Lutalo ba aganaga federation kangambe neivaayo okiraba otyo ekyo kyazawa kakati nze nalabako ku katambi akabantu abavaayo naye era abavaayo kati aganaga wavaayo abakwewunyisa Kenzo wavaayo abakwewunyisa Kenzo ye engeri kati gye yafumbirwa bali gye yawasa yawasani honarebo ba minister honareban nyamtoro ebyo byo birala kubyoyogera byenjogera mbitegeera bulungi bamulaze ne pulezidenti ti myaka egi etaano tonakala yakakatambi kakati ngenda kubulya ekintu ekyo Kenzo engeri gye yafumbirwa eri yalabanga abafaanana era ye tajjukira na lunaku yasulanga mbisaluuni wali muwansanso tajjukira na bantu webamuwagira kusituka era nabulidde nga agamba nti obate mujja mukosaliza ffe mulekeeyo tusagala mutumanyire ng'ayogeranga omuyiisa kubanga ebiseera ebisinga obungi abantu abatuusa bagamba batuusa doodo ne beerabirwa bamboge kakati ebiseera ebisinga obungi bakenza bali badde ne saidi y'abantu ennene ennyo bebekulu newatabeera ku saidi y'abantu isoke kubanga yazaliwa omwana wa minisita asooka oyogereko kwekyo okitegeera yazaliwa abaana ba minisita nti ye newataali badde ku saidi y'abantu ng'ali ku ya gavumenti tekyewuunyisa kuba ntata we yeesimbawo yamugaggwadde oli kitange era nze mpagira muzeeyi era bebekulu talyanga mu bantu lukwe naye Kenzo abadde wano aboloogera abantu buli kaseera okiwulira bweyekabye obuzigaziga bwakolaki lwaki ku tayimu eno avaayo n'atuuka ku tayimu n'agamba nti oba temujja mbivulu mulekeeyo naye abadde munyiivu alabika ne intavyu adiragala gikola namulabe yaze yesu yakakaaya ku mutwe nga munyiivu n'akakaaya ke nakalabye design si design nga woyambadde enkofiirayo kali kawa kakaaya kitambaala abantu bakirabye okiwulira kakati mukakaaya ke nga bwe yazaako esibye ye Kenzo baamunyonnyola nti omuntu agamba nti corruption teyina kubaawo nti oyo aba awagira kyagulanyi omuntu agamba nti bakola amakubo galimu ebinnya Kenzo baamunyonnyola nti oyo aba awagira kyagulanyi omuntu agamba nti mu ddwaliro batekeyo eddagala Kenzo baamunyonnyola nti aba awagira kyagulanyi okiwulira era Kenzo yakimanyi bulungi omuntu agamba nti paalamenti banaye temulya nguzi oyo aba awagira kyagulanyi omuntu agamba nti paalamenti mwagabanya ssente za muwi wa muzolo mu ngeri ya kivandulo oyo aba awagira kyagulanyi Kenzo baamunyonnyola bulungi ne bamugamba nti omuntu agamba nti peneti ssente zaffe wakatwala kawumbi n'okusoba ututeza bwerere oyo aba wakyagulanyi era ye bwakimanyi bulungi bwe kyamutula mu bwongo naye ate tewewunya mutula mu bwongo naye alina obuwumbi obutaano obutalina accountability kyova olaba bwe tugamba abali b'enguzi awali omulema tebafunyizaawo ngalo yagambye gwondaba nze nkufaananira ng'omuntu awagira enguzi
koli ha nedda tofana ida dala ah yamutide mutyo manyi kenza alwana yabadamu kaya ko interview alaika amulabanga akuba kasuku kakati yamutide muti senga nabadenze nali mugambi de delanti gwa kulembedde mbajiria kubanga begabanya bilioni 5 ezage na ku federation bonga bane basoka ne begabanya ko ngabantu okweyozayoza nga tezina accountability era auditor general batandika dogama nti sente zange na ku federation tebalina biwandiko biraga nti baziwola kyokate nga jukira bazibawa nga za kuwola nga ne government yeisayinize nga sente za muwi wa musolo bo balowooza mu Museveni yabawazize nga za muwi wa musolo okiwulira kwa sinziro kwa nataka kugamba abantu bate mujambi vulumulekeyo alaba yatuka jalaga omanya abantu kisinzira ku kiroto kyokola ki choyina abantu olumwe biroto byoboyina waliwo time otuko mutunala banga yatu sejalaga tachi biroto byo biweddeyo okitegera nga tacheguya na bantu kati ye Kenzo kati Kenzo yali badali kusaidia abantu nyo kubanga abantu baberirawo Kenzo mu ngeri gisinza kunyonyola era simanyi lwaki Kenzo butu kwa corruption abantu bagamba corruption imbi gwogamba nti Bobi Wine oyo simwagala takogamba nti corruption omubuza corruption imbi oba yogera corruption asabu yagambe corruption nti ate Bobi Wine ono kinubuza tajide muwa bya okadde bitano omanyi Kenzo watwale bitano temuli na mpisa muvu makabaka omanyi Kenzo yafanana bulungi nyonga tanna yogera era kikulowoozesa n'okulowoozesa nti asobola okulizoninga bulungi nnyo naye bw'atandika okwogera akola ensobi nnyingi juzi yatunyonyola emabegako eyo nti bw'okola 1,400 oterekako bweziti n'ogira bweziti ate ze yatugamba okusaasaanya ku 1,400 nga tusaasaanya 7 ate wano ng'okoze 1,400 ande tiatagamba nti weewolako ogenda kudduka n'osingayo ne weewolako ate nga yagamba mu zisavinga zine 1,400 kakati nakola ensaasaanya ya 7 kakati ne ngamba Kenzo byayogera bitegeeza bulungi naye bw'otunuulira Kenzo n'ebintu byazayogera juzi yakola interview n'atugamba amaze ne Nyamutoolo ova emyaka 10 oba emyaka 10 n'emeka kyokkate bwe bamaliriza nga bagamba nti atena nti ate naye nga ate banamuli baleeta bwino oyo era ne bamuteekawo ne Bukedde n'ekikuba ne tugamba nti ate bali aba Bukedde bakuba ebyo ate twagenda okunoonyereza eri mu New Vision ng'asunsula amawulire maama wa Nyamutoolo abagawandiika yeyali agatunyonyola nti nyina awandiika bya kisiru abagatunuulira erimu naate gyabadde ku mukolo n'agamba 5 anti kakati kyenkugambye nti omuntu atagibwa akadiisi omuntu wagantize wendabangane munnabyabufuzi manya mubalako sente bwavayo n'agamba nti Nyamutoolo mwagala nnyo omanya awalakase ate ne tumujjukiza kiri n'agamba nti aye bisibi ebyo oba bakeditingaomakazukiza waliwo akali katamula yagamba I'm not a politician era ondaba ne munnabyabufuzi mubalako sente kakati adiisi omuntu akyusakyusa ebigambo bye amankajjukira aba tagibwa ako adiisi kubanga adiisi ejibwa ku mumanyi ng'ate omumanyi oyo takyukana mu bigambo bye ate yagamba yayimba dda ku sisitimu bolongoto embeera embi ebyo mbu yabiyimbako dda kati gwe wali okoze eki amusaba okwogerako leero katiza neero kino kyengenda okunyonyola abantu ne lutalo yabagambe those are stupid fetwayimbayimba dda wano ebintubuli wayogera akolamu ensobi naye tamanyi kwogera kate nga munywanyi wange amanyi kuyimba sigale ng'ayimba okwogera akuviireko dda kakati ebiseera ebisinga obungi amalala gakulembera ekigo naye bw'obanga oyogera ofuwanganya obusungu obwo ne butakufuga naddala abantu abo nga kapito yaabwe bantu kubanga Kenzo ne mwami Lutalo kapito yaabwe bantu era bwe batuusizaawo we bali bantu kubawagira lwaki nkugamba nti obusungu okufuga oyinza okwogera ekintu gwe ng'oli bulungi n'ofaanana akudaala omanye lwaki abantu bawagiridde Bobi Wine ebbanga ddene w'abantu olowuddeko Bobi Wine ng'akudaala baamulabiranga ddala nga munaku munnaabwe
Babu ni yaka gwa na singa manu babebe kula tenga bivali obulungi nga baba bali mu kwesudia. Nenga yasigala wansi. Alagira dala nti ali nabo. Muntu wabwe. Yero chamala ne cheyoleka ndi muntu wabo. Ne sagala lowoze nti babu ni yali mwavu. Tebali bavu bali nga bantu balowoza mbo bali balunkupe. Omwana omwavu asoma dino wa minister. Kizibu. Okimanyi mwami center mwe kanoni yasoko kulinye nyonyi ndoza ne mugomba yonna. Tata Bobby. Hey. Harera wabanyumya kuba jjejjabe bali bagagga bazibu. Nvale kwecho. Okimanyi nti nyina yayine kitundu tundu kamocha. Kakati kiregeza tebali bachi banaku. Tebali banaku. Okiwuli anga abantu ebalowooza. Naye abantu olwokuba mukakka munyo. Abantu balabira ddala nga ye muntu waabwe. N'ekyokubiri okwogera kubiruma abantu mu budde. Mubodde obutuufu. Mu tayimu we baatiira Jennifer Musisinga teyasobana mugambako. Ye n'afulumya oluyimba tugambire ku Jennifer. Ontegeera obuganzi babwine wabujja mu bantu. Abantu ne balabira ddala nga ye muntu waabwe kubanga yanyonyola ne sitoli engeri omukyala gye yajjamu mugamba tugambire ku Jennifer. Ekiwulira. N'agamba nti katwe gye njoleza emmotoka gye ntera n'okufuna ekyenkya. Naye mba ndi awo omukyala atuguza emmere n'alaajana. Obusajja bwasalako omukazi omunaku naye nga bukamba okukira ennumba kwagala nanyonyola emboozi y'omuntu omunaku. Okiwulira. Kyenva mubuuza nkuyambe ki? Abuuza omunaku n'agamba naye taata tugambireko ku Jennifer. Ontegeera. Wano waliwo papa we yajja. Mu biseera ebyo byonna okuva emabega. Kati muchogamu awo nga muchogamu. Kale alina oluyimba lwe yakuba baluyita ghetto. Kati labe katwe ukwini wanajja omunaku nasattira okukamala nze ndaba kyakabi okusanyusa bagwira nga bananyini nsi tubonaabona. Ereza bino Bobi Wine byakola kati. Waliwo amulaba olwayo n'agamba yeenoonyeza bino. Yali yabiyimbako dda abantu bali bamanya. Omugenyi wanajja siwo yera mu ddiiro. Njijukira we bansiba kubanga papa jja. Amasomero gaza wa mazimbazi woteri ngolo bajewozi Shimoni. N'agamba enkula akulanya kwe kusanyusa abantu. Enkula akulanya jira wamu n'abantu baayo. Ebi abadde yabiyimba kodda. Ebibuuzo bingi naye ansa ntono. Enyimba ze bubwe ndiriza abantu baazi wabudde. Bakiwulira. Ebibuuzo bingi naye ansa ntono byonna ebyo byali byogera. Kukulaakulana ku bantu ba bulijjo abantu ne balabira ddala nga Bobi Wine ye waabwe gwe balina okukola ki? Oba naye. Okuba naye. Bobi Wine bw'atyo bwe yatuuka okubeera ng'ali famous bw'atyo mu bantu. Era nze abantu okwogera Bobi Wine tekyewuunyisa. Tekyewuunyisa kubanga Bobi Wine yali nnyo ku bantu era yali kusaidira abantu. Ekintu kyonna ekyanyigirizanga ku bantu. Nga music we agwa mu time we nnyini. Akalulu katwawula. Akalulu tekwatwawula. Like, moment yabeerangawo wadde aba yayimba dda ng'agyogerako. Ng'agyogerako. So bano abatugamba nti twabiyimbako. Kakati bano abagamba twabiyimbako. Ne Bobi Wine yabiyimbako. Ate yabiyimba nnyo n'okusinga bo. Okiwulira. Yabiyimba nnyo n'okusinga bo. Okiwulira. Mukwano gwanga wagira mulala nawo wagira mulala. Okiwulira. Kakati bw'oba musajja ayimba ebintu ebyo okusinga bo ku time eno ng'oli agamba nti nze nabiyimbako dda mugende muwulize ennyimba ze nayimba. Waliwo time wetuuka ng'omuyimbi alina kukozesa mumwa. Nga si nnyimba. Nga si nnyimba. Eddoboozi ly'okusituka. Ng'alina okukozesa omumwa kubanga ne South Africa nga beekyusa okuva mu bugundi bw'abazungu. Abazungu baayimba ne bayogera n'okwogera. Okiwulira. Waliwo time wetuuka ng'olina okukozesa ku mumwa. Naye kakati gwomwa gw'oba ogusitula ng'ogusitula ku lyanguzi ate agamba nti tufune copyright gw'olwanyisa. Twabagambanga ekintu ekyo tebagenda kujjayo copyright ne batuvuma ngu tetwagaliza industry yavaayo copyright. Sente ze zaavaayo. Tetwali twogera twali tukimanyi. Naye olw'okuba bo baali beenoonyeza byabwe nga nabo banoonya ekyo. Kakati mwami Kenzo ne banne abagwa mu kiti ekyo mwerowoozeeko mumanye abantu sekino mwe tubatuusizza mulimukirawo tukudaalira. Wabaddewo n'ekivulu kyani kyabadde ekivulu kya Wizo
Memories of good life. Abantu bamuwagidde kyabadde kituufu okuwagira Wizzle nakisanyukidde. Kyesasanyukiddeko kimu. Okumuwagira nakisanyukidde. Naye abantu bakuwagira. Omanyi ngenda kubuli abantu bagira music ba wansi. Gwe nojja ng'olaga abantu kyombalaga nti abasajja bano bawamba music baagala adobonkane buli wamu n'abantu muve ku bayimbi bano mulowooza nti mujja bawagira. Kubaka kati bw'otandi kugamba nti ngenda kujja okukola music okimanyi senga wasanga mwami Kenzo. N'omugamba ekyambalo kino ky'ogenda okukola kiteekeko akabonero akagamba nti amonga lizayininge oba paalamenti esusse okulya enguzi. Ngosanze Wizzle. Twogera ku Wizzle. N'omugamba ekyambalo kino kiteekeko akabonero akagamba nti paalamenti esusse okulya enguzi eve mu nguzi. Okimanyi Wizzle yali akugamba tonteeka mu byabufuzi. Pozzi Wizzle yakoze ekyambalo nga kiriko Patriotic League of Uganda. Nga ye baji yaakyo. Wano. Abantu bamaze okumuwagira bonna bazze baddayo eka balabanga. Omanyi wali ku show wali tosobola kitegeera. Abantu okuwagira. Lwaki watulese okuwagira odde engulu ng'abadde olina bamuhozi bananyini ssente. Wizzle. Kyamuleese. Abantu bakuleese. Wizzle adde engulu. Kyetuliko. Lwaki bakuleese odde engulu gwe ku time eno bakuleetedde odde engulu n'obalaga nti ate gwe oli waaki wa Piero U. Lwaki tewagenda n'olajanira bali kubanga bali bo bagaba emmotoka bagaba ne ssente. Twetaaga kuŋŋaanya mu bantu. Omaze okuŋŋaanya ssente z'abantu abanaku obalaga nti gwe oli wa Piero U nnyo oli munene. Kozi yayambadde nga kiki? Terminator. Ng'abo bagundi ba Superman. Ba Power Ranger. Abalaza alina amaanyi ataddeko Patriotic League. Yes, kakati gwolowooza omuntu yaza okuwagira ki ky'omulekamu era banaagamba nti Wizzle gy'ali enkeera yagenda kukola ki. Ontegera kye nkugamba abantu webatyo webatamanya mikisa gyabwe. Bannaggwana webamanya emikisa gyokka abantu bagikozesa kubanga nabano baabuukidde etambula abadde wali nga muyi lwaki tebamuwaddeyoko ku mmotoka ne bagakuba ne gyavuga ku kamiliyoni yabadde yagimuwa. Ontegedde kye nkugamba kakati Wizzle watukoze bubi nnyo ffe abantu okugamba nti tukuwagidde bwe tutyo gwe n'ojja ne bipyero yubyo kubanga Piero U tebawagirwa tebasaba. Olina kwogambye nti oba kumugamba baji eno gy'otadde wano Piero U teekako nga tanawana giteekako nojja buzi nogamba ku kyambalo ekyo senga otuteerako stop corruption in Uganda. Yaligaye temunyingiza mu byabufuzi naye obateekako Piero U batabayingidde mu byabufuzi awe bandowoozayo bwe kiba kusaidiya nupu oba kyabantu bakenzo ngo bawulira temutuyingiza mu byabufuzi temutuyingiza mu byabufuzi bwe batokogabana ssente ku sereni nga basinkana basale abo tebaba mu byabufuzi baba mu politics abasajja abo bannaye bwe tukoze tuba tebaba mu byabufuzi bwe bagamba nti bannange abayimbi mukoleko kino tetuyimbya byabufuzi tuyimbya byabufuzi bwe bagenda ku Piero U okuyimbayo abo tebaba byabufuzi bwe babeera abantu babagamba eddoboozi ly'abantu eribagamba baba bayingidde ebyobufuzi bwe batyo beewunza abayimbi batyo badde beewunza ebbanga lyonna okiwulira ate kati ababalemu okugula dayirekiti omanyi waliwo besikyanenya kubanga kati waliwo abayimbi nga kamiliyoni okusinza ku bimulimu tomunenya basipayisi toyinza bannenya Bayina empingu ku mukono. Bayina obupingu obugologoose mabegaawo. Naye kakati nze nenya abayimbi kati ababalemu okukwatira wali babatayiriza mu federation babawa enguzi gye bategekedde. Era tokyasubira muntu yenna ali mu federation kuvaamu kintu kirungi kye tufuna wano tekiriiyo tebakikulimba. Ekivulu kyo wakirabye otya? Ekya Wizzle ng'oggyeeko nti ekyambalo ki? Kyabadde kirungi okusinziira ku Wizzle. Sinza kuze n'abaddaali ekivulu kyabadde successful nnyo kubanga Wizzle nadde simusuubira nti asobola okukola ekivulu bwe kityo mu mbeera gy'abadde alimu mpozi waba mutegesi nga yalina omukisa ayinza okuba nga nobati omukisa gwe gwanjawulo muko kuba yaleeta omwana w'embalala wali mukuatwewuunyisa kati waba ne yalese ne Wizzle bw'atyo nawulidde aleeta ne sisita Charity
Sister Charity na jachikuba. Ajachikuba. Sister Charity no kankubuli ye muyimbi. Mm. Sister Charity yo mukuba yimbi bembalala. Mm. Abayimbi dala. Hey. Ata abamanyi. Sitako makumanyi. Mm. Nembalala yo mukuba presenters abayine chitibwe chitagambika. Akola ku radio mbalala. Ku TV West. Eh. Hey. Okay. Eh, kutivi wesi. Achari active nzaba ditamani. Nyo. Kwa na ulide ni jane ngamba. Nguyo ya imba da. Era abada atirokola kumachane ba mzee ibi sisi no. Hmm. Nebani kutivi wesi. Bugenda yu. Of course. Iyo muntua wewe chitibwa. Embalala mwa imbi we embalala. Sister Charlie tojo. Mm. Atemu imbi dala. E nyimba za wantua wajit bazimanya. Ya yongela yu. Ngovide kubino vya soko kuimba vino vya. Chintu chitono chetu enda bachara. Kakati ya inani nyime ndala ze ya kube yu mwestani. Na kuwanti ze basinga ziku wa mwestani. Na inga muyimbi wa dala. Ali talented. Eranzo ndoza wanalita sister chaite na malamuleta buati. Yu muku muyimbi agendo kufuna koku mantu wano na aba wano. Nibagenda mbunjo kumulaba. Na basi zo kasi zizilese. Muyimbi mulunji dala. Dala. Ate tako makubuyimbi mulunji. Mkazi wampisa dala. Okay, Sister Charity, mugene mwagire. Hey. Ah, tumaliriza. Hmm. Mama wa gundi te yazi, wa radio, memories of good life. Hmm. Mama te yaba dewo, hey. Atenga awo mabega ka wadde bamuyisa amwe gali mbu yasaba yo bukadenga bisatu abiri. Yabusabani. Mbu poloti yabantu abana Uganda oba kakati. Eh. Hey. Mama wa radio. Hmm. Mbadde musaba akendeze kumalala. Hmm. Era nabana bamukoze sensobi tibadde mu muvugisa nsobi. Mmanjiba na maulide becho none kati che kitunda. Mbadde musaba atula kakane. Alikerawo okweyingiza mu bino ebyobufuzi. Akirizenti we radio yafa. Botula tufunye copyright. Alifuna mu bitone byo mwana we. Naye alifunako. Nenga utanajifuna atula kakane. Amalalo tebagagula era tebagatwala. Ekibangirize kyo masa kyagazaki. Okutunyonyola nti tusobola okusigaza awo tuyitogenda ku malalo. Boyite lito tuuka. Osobola okubeera wano ku lubalaza otunule ogalabe. Aha, bwagalaba ne gakola gatya. Bagabba. Nambe mono. Anti abamu labayo. Nze kitanga ali eri bumpenje. Nitwa muzika mwami chobe. Owanga alie ruwele. Ah, kakati. Elie nakauka mpenje yu. Kakati kambuze. Kati mwe simulaba. Nanga sanga u. Owo ya lia koze. Chiredi ya inamia ya kona. Tata wange yali kichala. Chiredi ya liwa mani. Wange yali di master ya liwa mani. Wange yali wa mani. Kakati chiregeza. Chiregeza. Bani metu kusiruwaza. Wachukulia. Kakati wagalaba na aga kolachi. Akirizenti wedi ya yafa. Alemena tujja bigambo bisongovu mukamwa. Bamala kukiriza nti yafa. Tulyoke tukwate anaba sobodo genda yo amwe chakola chi. Kasita mukufa kwa radio. Abantu bamulwanira ko nava mu muzigo naye. Nafuna wabira. Ne bamaliriza nyumba. Alemetu sababingi milioni 3.5 tubesa muntu wabulijjo. Naye lokuba nti abamuvuga. Bali kigwera wasale. Era babamaliza bamututte. Gwa bagamenti milioni 3.5 ganti takayino bayagala simenye kijiba bali bazisa bafe. Ne. Ayi. Bamalirizira bamututte wasale. Yafuna. Sale na yabuke nako zino tacha malaga gabaga bebyo. Mm. Sale bagaba bayina kibagala okwata kakati wanasenga ya radio bali bazimuwa. Kubanga dedu yali awulirwa abantu banje no mama awulirwane. Kandi memories of. Kati ye made neighbors. Bali bamutwala wasale. Kye kya muganyo okujja ku concert. Echamuganyo kujja kuba concert memories of good life. Ejitegeza ni mutabani we yaliko nyimbe zo yaziwandika. Era kisubirwa anti. Woboga ma memories of good life. Ne radio wadde taliwo. I know funa ko share ku cassent. Waliwo omuntu time watu kana abelanga aligirite. Kusinza ku chikolo wache. Ejitegeza. Kakati mama wa radio bamukoze sense obi. Nze nalinja na mutunulira body language nga agenda okwatula milioni 3 mwana. Nengo laba yasoka na kwesika na bisatu atana. Naka nayo bamunagambo ba. Mama ngalaba. Ngalaba nayo te kisanide. Tendeze bamugamba. Mpitirivu buloka yatadde kutaka omulimu tukole bwetu tugenda funa bwetu ti. Wachitegera. Nenga laba buloka mwali. Mama ye kya saba ne politika ne bajitunda. Si e value ya wao. Si e value yalyo. Okay. Milioni 3.5 zimanyi.
zigulao. Yeah. Ne lwacha abantu banyuma sente webatu. Kakati netakale bali batunda si value ya sente hizo. So mama wa radio kiriza anti radio yafate kisoka. Okiriza abantu kye bakuwa ajokula bakumuzira sa kya bakuwa de kya kubiri. Todda mu kweswaliza mawulire. Omanyi? Omanyi? Omuntu asinga okuba omujega atacha kutto kuyayanira kyatayina. Kakati ne simpa sena abantu jabadde balina ku mama wa radio bagenda jijjawo. Ekyali woolowooza ng'abaana bamuyisizamu ab'oku TikTok kubaluli kyayite kisoboka. Ekyo kwekuta ky'okutte okuyayanira kyotayina. Omanyi ejuba? Ejuba olimanyi? Nakasomesa akatabo ako nakakunyumizaako. Ejuba eryagamba omusajja nti ntankubuulire ebirala nga ndi ku muteguli. Kati ejuba bweyita eryagamba omusajja totanga ky'okutte okuyayanira kyotayina. Maama essaawa nno yandibadde mu ddwaliro nga tannakola statement zino. Bandigambye tujjanjabe mama wa redi. Leka tugenda makagamba alimba. Yandibanga tugamba yakagamba byaluli. Mwananyini takaka yavudeyo n'agamba nti ze bane takaka yange sikama konti nditunda. Auna yo yabadde je yandala. Ne nanyi ndaka yamaze najja. Siritunda era tebabalimba. Tyato wali twagala 3-5 kugambye nti yabadde bibuzaabuza. So mama akaswalo ke kamuganya okujja ku nkolo. Kakati yabadde tayinza kujja olw'okubanga yabadde findinga nga aligirite ye munda mu ye ngira nikyo yakoze akimanyi. Yabadde tayinza kujja ku mukolo. Tegeza kidiru ekito kya yisi. Diru ya yisi. Kuba kati ali agamba situnda. Kitegeza ne wajene osajja wade bamutwala ajja bagamba naye omusajja agamba. Kubanga ne yabadde agamba nti bamutwale wajene sale. Yabadde akipisa ku konsati ya radio. I mean ya wizo. Nga mukuchipikao. Ayagala simpasa y'abantu abagamba bambi kale radio kale wizo afuna mu nyimba za radio kale biki bikwata nnyo omuliro sala agambe anono kankole ki nono kamuwe abantu kabaganya kikuma ne bakiwako mazzi eri watu wakyavayo sente sala kwa agabira kikoledde agabira kikoledde. Okay, Eye on the Press olwaleero wetu webadde. Omusajja abadde ava abuloodi abantu bajja kungamba naye ennaku zino nambeemu ngamawulire okutandika ne ku mandi owo wayabisi nambeemu sinayabika sinayabika naye wabeera wansindikamu watemba okunsindikamu enamba yo simugigaye nambe oyinza okuba amawulire omanyi amawulire wadde uganda sebo nago gabbeyi enamba yange abantu bagimanya enamba yange eri 0759 26 13. Omuntu yenna ayina naye enamba eyo omuntu ankubira n'ambuuzaako tegendako mobile money. Ankubira n'ambuuzaako ne mwoya mobile money. Okay. Eyo tegendako mobile money yonna. Akubira? Bagibanja. Abasajja bagisiba. Bagibanja. Tebagibanja. Nambeemu. Tebagibanja wala. Waliwo atera okuyimba nti toteeka ku Airtel. Bagisiba ng'eriko ne million emu n'emitwalo ago. Naye ndowooza abantu bano abanyambayambangako. Ndowooza ne balabanga era ne bagigala ne bagikwata ne bagisiba nagenda okwereega nabo ne manga kambaleke kasite kyakola ku birala ne bagisiba mobile money tekugenda senti. Kale nana habo mawofi wash abakugamba nti gwalina amanyi aganyenyera oteekayo ekintu ekinyogoga ne ganyenyera ekyokya ne ganyenyera ekibuno kikuluma woosenya kireeta omusaayi amanyo gavudde ku kala. Kozesa akadagala kano akanana habo mouth wash era nga akalango wekagambye kajja kuba kasobola okuyamba wano ne wali ennamba y'essimu eyo gikubeko. Almontawa Enterprise Uganda Limited bataka bakugamba gwayagala ebintu by'ettaka kuva ku miliyoni 10 paka ku 10 mumeka poloti ezo zonna bazirina basangibwa nansana naawe osobola okubakubirako osobola okugula ettaka lyo nga liri makubo matuufu. Haji Yasini Kizza musomi wa dduwa agisomera wuuyo Haji Yasini Kizza oyo osobola omukubirako ku nnamba y'essimu eyo nze abantu bangamba za nero byakoze so gendayo Haji Yasini Kizza oyo naye aba nga asobola okubeera nga akolako mpola mpola. Obadde ongamba Almontawa Almontawa mmanyi omuwulira muwulira omulanga naye ng'alabika ebintu byakola sinnamuwulira mu bulingo ddiira bonna omanyi bannange mbabuulira ekizibu kiri mu ttaka omwo ettaka era nze ebiseera ebisinga obuunyi nze obukosi bano abantu ba mirundi ebiri bawulira nga mulikomendinga mba munoonyerezaako nnyo omuntu
atunda poloti. Eh? Omuntu atwala abantu e Bulaya. Eh? Edda waliyo n'abatunda emmotoka. Abantu abo ba mirundi ebiri abo. Ha. Sibangu. Inzo okumulanga bwenti. Mbamaze kakasanti byakola bituufu. Mbatya nnyo kuba babba abantu luline yekwasa ntwawulya nambe mugwo omwogera. Twawulya zanero gwo omwogera. Ah, naye nze abasajja bange ndudde nabo ekitegeeza mbeesiga. Era bwoba tonafuna complain, kitegeeza kye bakolera abantu kituufu. Amina. Focus 360, eye on the press we tubadde onako olwalero. Ne muva Rwanda sijja kumuyita Burundi muva Rwanda muva South Africa yonna nambe mu. We out.